bannange ayakoze ku mugole waffe n'anyirira olubale omulamu tasamirirwa naye kayoyogerere webale kola ku bagole ye bannange osanga wagwani yegwe ng'oli mulungi nnyo naawe weekozeeko. Sinnaba kwekolako bannaye mwebale nnyo okujja ku mukolo gwaffe olwaleero erinnya Patience Kabanda bati erikola ssente Patha's Glam. Bagita Patha's Glam. Naye baaba okoze ku mugole ngakubeera omulungi takolwako nnyo teweewaana ogudde ku mulungi wonoogwa ku nze omubi ate nga temunnaba abantu bawe enamba y'essimu. Ennamba y'essimu eri 0775 301 568. Gendamu mpola. Okay. Eri 0775 301 568. Osangibwawo. Nsangibwa Luzira Sebo. Luzira mukomera. Ku stage 7. Ati kamutwala okinge Luzira nga ogenze mukomera. Nedda Sebo. Kale webale kola ku mugole. Omugole oli mumativu n'omuntu akozeeko. Ndi mumativu nnyo. Kyaka iwachi walonda ono. Wow. Akola bulungi. Ate mukwano gwange. Kale. Mbatadde. Era mute bijja kugwayo. Bebo. Abasawo ababuza bagenda bitawo siwa